bakungandide tswa bukoto Ddiini wayo mugenzi Hajji Musoke ngone tata wakulile meri ya MV Kalangala ne MV NODL. Dr. Nachibinge Kakungulu, mubaka bwe watise Sheikh Lukanga Kakungulu, akubiriza abazadde nga bakuza abaana okubasigamu ensigo y'eddiini, kya gavumenti kya kumalawo empisa mu bantu ezirabise nga ziserebye. Obama ate eddiini Isilamu y'adaabu ya mpisa. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ategeeza nti omuntu asinga mummwe ow'empisa, omuntu ow'empisa n'ebigambo byo birina okubanga birungi. Mumulangira Kalifani Kakungulu mu ngeri y'emu akutidde abawalimu okwongera okujjumbira okutegeka emisomo gy'obusiraamu kiyambeko okunnyikiza eddiini mu bantu. Mwabawalimu abali wano mutekewo eddarasa mu misikiti abaana bano bajje basome. Katujja kulaba hadhara ng'eno ndoza mulimu basheekhe abasukka n'ekkumi oba nabi naye bawaddeko basheekhe batono. Kati irimu ya mwengena kutayo na yo. Mwere nti, nefuga sikuwa na yo. Na yo mwemba yao ni terasi za mwere. Habana wanumbe renge mpasumiso ofisa. Sadala Musoke akulire meri ya MV Kalangala, irangono ya sikide chitawe, asabiddwa okusigala ng'atwala omukululo chitawe gwe yaleka mu maaso, ateno okwagala obwakabaka. Sadala, atambuza bulungi emirimu na dala kunyanja na ruba. Entambula nungi kunyanja bitambula nungi byetubyenyumirizamu naye ku lw'abaganda bange ne bakitange ne famire ne yajja kubaka mukasasukasuka famire yajja eyasiso tubemba sisa nnyo nyingi ddala naye wabula olw'oluganda n'okunyweza enkwaso eyo emutulaga insha allah wabaalika alayhi